Sora, yes, sir, one more friends, aka Mr. Handsome, aka Mr. Small, the perfect one. Hey, I'm back to your streets. We're not going to let you run, Kaga. So, come here, Muzanini. Program you have a high five, the street vibes. Tuwa ate tuwanga tukazaji tuzeo kuwanga tuwa saba kula echeo kwami echakami. Tuwa kamba every Saturday wetulinyo kuwanga tujane tuwagira kusonga zafe eziba zikute ensonga muwiki yona. Ama uli legaba manji na ye tuwa tuwanga tuina okuwa ebintu vinji nyo nova angate osobora okunyumia kona fe kusonga jetuwa tuzeo muwiki yu. Wabula towera viranti mprogram ya feno tuwa mune ba sponsor ba fe. Ngatuina mu London Media Academy asangi bawaliko Old Kampala Road opposite St. Matthew Mulumba Church ate yoyo josobolo twale omalawo nabanga asobolo kusoma ebya film then nebya maulire neko sendala nyingi nyo ezomukono zo ukawoka osobolo kugendawo osobolo basanga ku London Media Academy ne Facebook page kuliko London Media Academy then tuina sponsor fe omulala bamuise Love Free Fashions osobola gisanga wali kunajana nkumbi ka botiki kali yao kaka nyo era weita wechiro ye botiki yoka eba eyaka ku Ntebe Road eria onaja na nkumbi kumpi ne chache eliao kumpi obose bolo kubanga wefunira obuvazi towera biranti beba nkubamu ekikumba atene njanga akola chi nganyereketanga bondaba towera birate sponsor of omlala owokusatu beba CBM that is a Classic Brothers Mountain Films ye chechibina choke kya salaone chibanga chikolera films era chibache kuterawo bulungi nyo wali ku Strata TV no banga olaba bulungi nyo ebigenda mu CBM tewe obula nti bazanya film bakola commercials amasomero bagazemu bajja kuwa neje mikolo je somero baba jikola ko bulungi nyo embozi olunakulwa lero nyingi nyo naye tulonda mu embozi emu ngena kuba nkuwa embozi masa wabula kansoke nkuwe omulamwa ogwa lero twagala tuguzimbire kuba boda tugenda kuba omulamwa gaffe tuguzimbira kuba boda twebuza lwachi aba twagala okwebuza ekibuzo mu transport sector lwachi boda zoka zezitakola mu kiseera kino is it fair to all people or to the concerned people is it fair really fair in all or at all the transport sector nga boda boka bebatakola gwe mulamo gwa lero kankome watenso kenkuwe tuita mu wiki amawulira gabademu then atetugene mu mulamu wagaffe tuberenga tweyongerayo tewerebera kungoberera John McCrane's ku Facebook page yange osobola kunsanga ku Twitter that is McCrane's one Instagram John McCrane's then gendo subscribinge ku channel yaffe ya Strata TV Space UG ogendo tusanga ku YouTube binji wetu tubye tukola mu Strata Media osobola gena atende ku Strata FM enyonyogezi eyo ye radio yaffe eyakabi enyo bintu bingi otwatukolako naye subscribinga ate tubenga tunyumira fena programs nyinyi nyo kuliko fashion over kuliko the block 256 kuliko turn up program nyinyi zogenda kunywa ku Strata TV kamba dwala ate mu miramwa jaffe oba mu maulire tugaisemu then tulabenga Alright, nga mwemba gambie nti emiramu oba amawulire maji nyo agabade mweno week amawulire go manji agabade mu week wabula ngena tandika negulire lya mwana muwala Shira Gashumba mchala wa God's plan mbade mbidabude na ye ngena tandika negulire lya tukena gaita mbu isi katono nyo Shira Gashumba yavudeyo nasuinga oba yes nasuinga omuchala Tina Fiasi oba yes but she's Christine Kalungi Kemanyage ngakola ali ku Aban TV yabude na msuinga olwo kumwogerako ebigambo ebitali bitufu eyo legulire elimu eliryawo twina egulire eliyo mwana mulenzi MC Ibra chaliwa kasuku nyo Mr. Producer chalinyo wa mwana mulenzi kasuku wa zabanga sema nengene ate wa mune mwana mulenzi Saimo bweba tuwebata ndika echindu chabwe elio guli na yoli liyao yavudeyo na ye na yogera ebien simatu okakananga yavyo gede kulidi ya Jasmine okakananga misa chie ukutemu nebane
ne boss wa entertainment mu UBC, that is Calvin the Entertainer, ne babanga bakola chi bachusa oba badusa obweta obokuwa nti MC Bryant ondera Lija Jasmine mulimu egulire eddala elya musajja waffe site tycoon eyajane sente okuva Italy naye tumayinje zadda naye mwali mwana mulenzi Brian White naye ali awo mbu ate mulwadde nnyo ebivayo biraga nti mulwadde okuva ku PR we that is Kasuku yavuddeyo natulaga nti omusajja gyali mulwadde don't parliament yo ekyayagala okuba nti bamulabako baje ate ayogere ku nsonga ezabaana ekiri allegedly nti yabakulu basi yabayisa si mu bulungi okusinziira mu mirimu nga we giyina okutambula. Amawulire gong gali mangi nnyo tugenda kuba tugayisaamu naye mu kaseera kano kambasaba ate tumbenga ambatwala mu mulamwa gwaffe gwe nabatemeddeko ne bagamba nti leero tuli kuba boda nyingi mu Uganda. Wawo osobola okutegeerera nti boda nyingi woba obaze osobola kitegeera ku number plate. Tunulira number plate za zemotoka right now tuinze okuba tuli ku UBG nga yeriko naye boda ziri mu UFA if not nga ne mu UFA zavudde mudda so kwogendo balira obungi bwa boda buli mu Uganda. Boda nyingi wabula tulaba mu boda muno mulimu ebika bingi oba abantu abavuddeyo kubanga bateekamu ebika mu boda muno nga mwetuina zi safe boda ne tubeeramu ne taxify ne tubeeramu ne Uber mulimu ne mpya nga zi special ezakajja kigambibwa nti oba okusinziira wetwabira ebyava mu parliament mu government eyo nga kiraga nti boda zinza obutada mu town kukolerayo oba nga awo kabali registered mu bibiina bino byemmenye be bagenda okubanga badda mu kibuga sono gwe omuntu oba owa boda avuga boda ekisekin nomu nga toli registered mu kibiina kyonna oyinza okubanga tolina mukisa gwakola ki gwakubanga oli ogenda mu kibuga oba okuteekayo omuntu ojja kukoma ku nsalo ya kibuga kwegamba omuntu aba ayingira kibuga tugambe gwatali mu kibiina kya Uber oba safe board oyinza okukoma nakawa nota suka nakawa eyo yona bibaddewo mu kiseera kino ekya COVID byonna we bituukiddewo era w'okitunulamu boda zino mu sekita yona ya transport beboka bebatanata okubanga batambuza emirimu nga egirina okutambula private transport bamuta that is a motoka public ne bamuta ne bata bus ne bata taxi ne bata basi ne costa bitambula ne aba boda tebanna bakuteebwa binje ebikyatuukawo tutunulira olunaku olwakwosajjo e Masaka owa boda omu yavuddeyo neyokyera ku polisi omugenze saa zino wa lugembe yavuddeyo neyokyera ku polisi bamukutte nti kafyu yalisa famire ya tata ye mama kwegamba nga tayina chakola sabe boda biganya.